Katizuwa za sabiti bili kutia uke kakasa mguanga kubaluka o. Kajanjava kubakuma dembo kwa atomu kubaisimbio kubwa presidenti. Loba chakula nyi senta mo. Kuyawa nje kubwa gizu mchundu ya busoga. Mwadisi tiyeru uka. Mkavuyo kano. Alanta basa wolu nana baku watibwa. Atano mmo nana batibwa. Songa balavanji. Tema nyi duwa kumaitile. Mbukunga nora wanda mauli. Watu uzizeka mocha kusabicha NUP. Omogezo uchibina chino. Joe senyonyi. Atekizu zanta bagizu babivanji. Batu luku nyizibwa. Atalini songa nambu luku 4. Nira anga bulijo uchize chibera. Polisi namaje bacha atyobole dembe je nabawagizi baffe omusango gwa kuwagira kyagulanye omusango gwa kuwagala nchuka chuka bacha kuba abantu baffe banji babasiba banji bafunye ebisago bali malwalireyo nenge chobe kigenda maso ate mwatu aba NRM bo teoli buzibu bakola bakola Mwamitibu wabula na vayo mmotu kaye na uubila wa wagizibe. Saba kontu wa NUP Mugombla Yerubaga, ila speaker wa KCCA Abubeka Kawalia. Nemune na bila naga isempala akulia bachale machindi. Baga amanti Kampala isunzo kukosebua mkwata abantu babwe. Bachala banji, baja wano kuchitebe cha NUP. Nobu wano buto, tebala bababwe. Bano bana batoa kana katolu so wana buwerebu wa miaze satu. Obwana obumu bulwadde babagobye mayumba tebamanyi kye bagenda kulya tusaba ababuzizzaawo abaana b'eggwanga lino abavubuka mubakomyewo bw'oba nga ddala naawe olaba oli w'amaanyi olw'okuba oli minisita n'ebirala osobola okuinfluensi nga buli kimu essaawa zino lwaki toleka bannayuganda nga constitution wewawa obuyinza oba bannalubaga north okwesalirawo abakulembeze bagenda okulonda so baganda baffe bangi nnyo bw'ogenda mu lubya abaana bangi bali makomere saawa zino bw'ogenda e Kasubi abaana bangi bw'ogenda Nakulabye n'ewalala ennaku zino tulinga abali mu barracks emmotoka eza military tezikyava mu lubaga muno okusinziira ku bakulu mu kibiina abantu abasoba mu bitaano bebakyali makomere ag'enjawulo kyokka bagamba nti bayita mu kutulugunyizibwa okw'enjawulo olw'okuba bawakanya gavumenti senyonyi agamba nti bangi tebaweebwa mmere sako kuba okw'amaanyi buli lokedde wabula omwongezi w'ekitongole ky'amakomera Frank Bayine bino abisambaze tebigendereddwamu kubasiga Tommy era bangi gye bali eyo tuwulira nti namba esukka ne mu bitaano abaakavaayo batubuulira engeri gye babayisa babatulugunya abasinga babakeeza ku miggo yeringa breakfast bakuba layini awo ne babakuba kibooko buli omu lwaki bakubeera abawagizi baawo ne kukyagulanyi babaliisa bubi emmere gye babaliisa n'ensolo tezisaanidde kugirya naye gye babawa kyewuunyisa nnyo kuba nti ekibiina eky'ebyobufuzi n'abakulembeze baakyo babadde naffe wabweru n'emunda nga bamanyi biki ebigenda mu maaso kuvaayo n'ebyobulimbe byenkanira awo nti ekitongole eky'amakomera kibutaddeko ng'omulamwa kuba nti kitulugunya abasibe abagwira oludda olw'ekibiina kyabwe ekisooka ffe mu makomera tetulina kibiina Bayina agamba nti bano balina okwawula ekkomera ku mbeera eza bulijjo era balina amateeka agabafuga tulaba nti bayize empisa ate eza poliisi n'amagye kubanga abantu baffe batulugunyizibwa ne bakubibwa street wa ate babatwala mu makomera awatali na zikamera ne babongerera ddala so tusaba Uganda Prison Service banaye mweddeko tekibangawo tekiriwa ate tekijja kubaawo nti ekitongole ekyamakomera omulimu gwakyo gwa kusonsolamu abo ab'okutulugunya omulimu gwaffe gwa kukuuma basibe kati bwe tunaagwonoona ani anaagutukolera kye tutasobola kukkiriza k'obeere wa pulezidenti k'obeere vice president k'obeere minisita k'obeere ani bw'oyingira mu komera olina okugoberera amateeka g'ekkomera bano era basomozeza akakiiko k'ebyokulonda mu ggwanga tikakomya okwerimbika mu kulwanyisa ssennyiga kolona okulemesa abavuganya okuba enkiiko kubanga kiraga kyokubiira nga bana NRM bo bayisa ebivulo COVID-19 wano mu Uganda bamulangirira mwezi gwa kusatu naye tetunnaba kufiirwa abantu bawera 12 mu bbanga lya mwezi gumu n'ekitundu mu Uganda twakafiirwa abantu 15 aboogerwako oboogerwa kuba njala ali eyo amanye nti waliwo n'abantu batatugamba nga bannayuganda be bajja ne bakwata ekiro ne babajja mu mayumba gaabwe mwenna abali eyo mulaba bulungi nti abaana baffe
na dalanze ngomchala nja chogera abana baffe batirimbulwa abana baffe bali chitalia bali mu mayumba getu tategereke kababuziddwawo tusaba buli muntu achali eyo ngobadde tonajayo dobozi lyo mugambe kubasajja n'abakazi abafuse bakiwazi abafuse abatemu eri bannaffe eri ffenna mwetegeke mbagambe konti muleka abaana baffe gyebuvuddeko poliisi yategeeza nga bwetagenda kussa mukono okutuusa ng'emaze okufafetta bonna beegamba nti ebyetaba mu kwekalakaasa Robert Mwanje BBS 35 Gamboze mu ddiro lyo.